Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga oluggulo lwa leero aganyweddeko mu maka g'omulabirizi obulabizi bw'e Luweero eyawummula Bishop Evans Mukasa Kiseka okumulambulako oluvanyuma lw'okumala ebbanga nga mugonvu. Katikkiro mu maka gano ayaniriziddwa bannaddiini okuva mu mulabirizi bw'e Luweero nga bali wamu n'ab'enju era oluvanyuma Katikkiro agenze butereevu mu nju okusinkana Bishop Evans Kiseka. Oluvanyuma Katikkiro yeegasse ku bannabulemeezi abadde mu kusaba okw'enjawulo nga bakulembeddwa amamyuka mwami wa Kabaka amukulembera Kasaza Bulemeezi Margaret Namagambe era Ssaabadinkoni w'e Lutete Canon Godfrey Ssemakula yakulembeddemu okusaba kuno. Mbadde ntunuulira bakadde bange mwenna abali wano olunaku luno oweekitiibwa Katikkiro alina emirimu mingi egy'obuvunaanyizibwa mu Bwakabaka bwa Buganda naye akadde kano ak'olweggulu luno n'agamba nti ŋŋenda okulaba kumuweereza bakatonda mu bulemeezi era we tugenda Katikkiro ali naffe okwagala kunene nnyo. Aboluganda lw'omulabirizi Evans Mukasa Kiseka nga bakulembeddwa mu Dennis Ndawula balombojjidde Katikkiro embeera gye bayiseemu ne kitaabwe ne beebaza Obwakabaka bwa Buganda olw'obutabalekerera. Twebaza Katonda nti abantu bayimiridde naffe batukwasirizzaako mu kumujjanjaba. Tweyanzege n'oyingirako mu nnyumba yaffe ffe mu kwogera kwe Katikkiro Charles Peter Mayiga asaba abaana abawala n'abalenzi obutalekerera bazadde baabwe naddala mu kiseera nga bafunye okusoomoozebwa. Omuntu bw'alwala oluusi osobola okulowooza nti abamujjanjaba bwe basinga okubonaabona kubanga si be bagambe baseddusa musibe anti nawe ebiro bw'otadde wako mwadde wateba kato webaka watalya tulya wawadde mutabudde nawe otabuka newandibadde walayira nyabo ebirayira abantu babinyonyi entana ekulu n'abaana mwibala okujjanjaba taata muyonja mulimu mukulu era mu Buganda bwetyo bwe twabeeranga okugyako ensi bwe yagenda eyonooneka naye ab'oluganda bajjanga ne bajjanjaba abantu. Katikkiro atenderezza omulabirizi Evans Mukasa Kiseka olw'okubeera omukulembeze agatta era agasizza abantu. Ate Bishop Sekono nalinga mugoberera ebbanga lyonna yakola mu Luweero naddala okugatta abantu ba Kabaka mu bulemeezi muno omulimu yakukola n'omutima gumu era bwe mulaba Buganda etambula bwe mba mulowooza nti waliyo akakisa k'okudda ku ntikko tubadde n'abantu abafaanana nga Bishop Kiseka ababadde bakumaakuma abantu okubateeka mu kkubo limu okutambulira awamu okutuula awamu okuliira awamu n'olwekyo mulinako ebbanja ddene. Omulabirizi Evans Mukasa Kiseka abadde omulabirizi w'obulabirizi bw'e Luweero okumala emyaka 18 nga mu kiseera kino yawummula. Poosiano Mukibi, BBS Refina, agesigika.